Abalamuzi abataano abakkooti etawuluza ensonga za ssemateeka ku Twin Towers bagobye omusango gw'ebyokulonda wakati w'omubaka we Remiyaga County Theodore Ssekikubo ne Patrick Nkalubo. Omusango guno gwasooka mu kkooti y'e Masaka Nkalubo bwe yawaabira akakiiko k'ebyokulonda akulira ebyokulonda Remiyaga ne Theodore Ssekikubo okumubba obululu mu kulonda okwakaggwa ng'ayagala okubala obululu kuddibwemu. Kkooti y'e Masaka omusango yagusindika mu kkooti enkulu gye gubadde guwulirwa abalamuzi abataano okuli amyuka Ssaabalamuzi Stephen Kavuma, omulamuzi Paul Mugambe, Elizabeth Musoke, Richard Butera ne Cheboron Barisache oluvannyuma lw'okumala ebbanga nga guwulirwa kkooti eno ewadde ensala yaayo era ng'esomeddwa amyuka omuwandiisi wa kkooti eyo Rosemary Baryebire. The issue of statutory 4 days in that respect is no longer available. Kkooti esazeewo nti omusango guno guzzibwe Masaka gye gwasooka okuwulirwa ng'esinziira ku nsonga ezaalambikibwa bannamateeka ababadde mu musango guno nga bagamba nti ennaku ennya zaali zaayitako ez'okuddamu okubala obululo nga Nkalubo bwe yali ayagala. Oluvannyuma lw'okusoma ensala ya kkooti abawagizi ku njuyi zombi bavuddeyo bajaganya nga buli ludda lugamba luwangudde omusango era nga Ssekikubo mu kkooti bamugyeyo bamusitulidde mu bbanga. Ssekikubo ategeezezza nti musanyufu olw'obuwanguzi bwatuuseeko. Ategeezezza nti kati agenda kujjayo mpapula kwewandiisa avuganya kitifo ky'omumyuka wa sipiika wa Paalamenti oluvannyuma lw'okugaanibwa olunaku olw'eggulo kubanga akyalina emisango mu kkooti. Nga bwe muwulidde abalamuzi abataano abalamba mbasiimye era mbaniriza mu kusalawo kwabwe nti oweekitiibwa Munobe Samuel aweereza ensonga zino teyalina buyinza. Ennaku ennya ezimuweebwa mu tteeka lya Paalamenti okuddamu okubala obululu lyamugwako. Omusango bagugobye ne babuulira ne nono ona atera kumwesimbawo omwami Nkalubo nti ekyolina kukola kwe kulaba ng'okwana abalonzi. Members of Paalamenti, Dr. Tango Doi, here I come. Ssekikubo is on the move and he's just unstoppable. Nkalubo naye ategeezezza ng'akakasa nti ke baguzize Masaka agenda kuguwangula. Okusalawo kw'omusango kuno nze tekulina kyekunkosa naye wabula honorable Ssekikubo n'abawagizi be ndabyo baselebureetinga kyebaselebureetinga tebakimanyi oba lwa lulimi olugwira lwe lubaleetedde ekizibu kubanga nze omusango nali nawaaba mu Masaka lower court ng'omusango gwange gye ngwagala tuwoleze Masaka. Omulamuzi n'abaako obuntu bano byennyini baali bawakanya nti ennaku zaali ziweddeyo n'olwekyo nti naye talina buyinza bwakuwozesa musango. Naye abalamuzi abataano basazeewo nti omusango guddeyo e Masaka ow'omulamuzi agende mu maaso n'okuwozesa omusango. Kyensuubira nti tugenda kuddayo tutunke tutandike kubanga nze kyenjagala mu bulamu bwange twagala awangulwe. Josephine Saint Saint Fuma yakusakidde eggulire lino Crowd Kede TV.